Kale katulumba omutabbizi tule mukwano gwange ki ekiri olunaku olwaleero. Hello. Prosi. Wange sebo. Jebaleko. Kale sebo nawe jebale. Bampise kadima ne kabogoza oli kubira fema kinta buli ky'omuziki mutabbizi wano. Banaye mwebale. Atoke mbebaze mwebale kola. Ndankuulira ng'eyebaseemu. Why? Mbadde mpumuddemukko. Kiki mutawaana ki? Obuzibu bwennyina. Naye nze ne ntambulamuko ku weekend. Okay. Kati mu kugenda. Omwami nabadde namugambyeko nti nina wenkola ki. Olaga. Wendaga. Ngenze okukomawo leero ku makya. Ngenda okulaba enju nkalu. Temuli yadde ekintu. Owulira? Omwami wa mitani? Bamuyita mukalazi. Ye mwami wo bwe mbeera? Bwe tubeera. Naye ngenze otuuka ewaka kuba nkomyewo ssaawa nga nnya ez'okumakya. Omazeeyo bbanga ki? Naku kale nga 3. Naku 3. Lwakutaano lwa mukaaga Sande. Okomyewo Mande. Okomyewo leero ku makya. Okay. Enju nkalu ebintu byange byonna yabitutte obugoye bwe nnina bwe nagenze nabwo mu kasawo. Bwakola ki? Nakati bwe nnina. Naye kati simanyi mbadde nsaba oba mumunkubirireko. Nategedde kale bwe naba simanyi kumanya. Kakati nga mpulidde ng'abadde yeebaseemu obadde weebaseewa. Mbadde neebase wano wa neighbor. Kuba nakomyewo ku makya nga nkooye naye akanjira mpumulamu. Bo banneiba bagambye yalazeewo omwami. Bangambye mbu yazze n'asiba enju yonna n'agenda. Kati ndi wa neighbor naye kaakati munnange owantu nabadde okuva ku makya. Nagenzeewo nga bbaawo akoze eki. Nga bbaawo agenze ku mulimu. Kati naabeerawo paka ssaawa meka kuba nkimanyira bbaayo waanaddira nja kuba siriiwo. Mami mbeegayiridde munnyambe. Omusajja mukubidde essimu aŋŋambye ekigambo kimu ddayo gye wabadde. Ne bwe nkyusa essimu takwata ne bwe nkola nte talina kati ndi awo ndi mu bbanga bambi badde mbeegayiridde mbasaba. Munnyambe munkubireko ku mwami wange mukalazi. Gwe tomukubidde? Gwe lwaki tomukubira? Yagaanye yaŋŋambye enzireyo gye nva. Naye naawe wasuusizaamu ennaku gwe. Badde nsaba mugamba ansonyiwe. Ansonyi omugaye sirina yadde kyennyina. Ebintu byange yabitutte byonna. Sirina. Lwaki kale andagirire gye yali nzije twogere. Naye teyandindese mu nju bw'atyo. Lwaki yandiŋŋambye nti munnange bakola kino. Naye tewali talina na kyaŋŋamba. Yandibadde takola bw'atyo nga tuvudde wala n'omwami wange. Okay, kale katumukubire tuva ku BFM ekinta buli ky'omuziki ye mukalazi? Yesebo ye mukalazi. Kale ye ne namba gye wataddeko wano? Yesebo. Kamukubire tulabe. Kale naye guma kakkana. Mbeereko ku mpewo? Ebeerako. Kale sebo neyanziza. Anko. Olowooza omusajja teyanobye. Teyasiseemu. N'ekiki sente zaamubuze zisasula ennyumba. Ennaku zino ndowooza akasente kabula ndowooza lw'ogamba nti kankunye. Kayeetooloddemu naye kanso. Ate okwetololanga ebintu ebyo tekitegeeza nti oba onobye. Mbwe musaaga ana musajja bakyanoba. Nomuddawo. Tumukubire tulabe. Wange mukalazi gyebale. Kale taata. Nawe gyebaleko. Kale obulamu bugamba ki taata? Obulamu tebubadde bubi mpozi gwe. Bampise kadima namanja leka bogozo oli ku BFM ekinta buli ky'omuziki mutabbizi kakati. Esebo. Prosi abadde atutumye? Prosi. Prosi mukyalawo. Mutegedde. Prosi abadde atugambye tuyogereko naawe. Mazima noddira Prosi n'omuleka mu nju. Sikufuna bulungi. Ngambye. Esebo. Nti n'oviira Prosi n'ogenda nga mukulu ate n'osiba n'ebintu n'engoye n'ogenda nazo. Kusaamu ekitiibwa ebigambo ebimu sinandibadde sibikugamba bwe nti. Esebo. Prosi bwe n'alyoka ava waka nga tansiibudde n'atambula n'agenda okumala ennaku 3. Naye abantu batambula nga kitunnyonnyodde. Kati bino bye yabagambye yasoose n'ababuulira obuvuna obuddo bwabyo byonna. Talina kyatugambye ku buvuna buddo atugambye bugambi yatambudde agenza okukomawo ng'ennyumba ogisibye. Nga nga wasenguse wavuddewo. Otyo. Ate akkubira essimu omugamba simanya addayo gye wabadde ova. Omanyi omukyalo oyo okukwate kuwo n'ava wako kuva ku lunaku lw'okutaano. Nga kitugambye. N'olw'omukaaga. N'olw'essande. akomyewo lwaleero naye omusonyiwa omanyi gy'abadde nedda ssebo
omanyi gy'abadde nedda ssebo abadde mu nnyege wangi abadde mu nnyege muzeeyi nyege yeeriwa ate nnyege bino byabadde ejjinja tewabiwulidde bagiyita nyege oba nnyege byonna nsaagala kumanya akati nze njagala kugamba essebo akwate ekkubo addeyo mu nnyegeze anyegereze okutuusa ensi lweriggwawo si kuggwawo muzeeyi kakati taata mwami mukalazi teyagamba nti agendeeyo ate yaŋŋamba ate singa yali yaŋŋambe nandibadde alanga okutuuka ku kino kakati tugenda kola lwaki tomusonyiwa buwulizi mu ŋŋamba ogenda okukitegeera nti abadde mu nnyege nyege oba kale zonna oba nnyege simanyi nnyege ebiki byonna ebyo saagala nze kumanya kakati akola atya nze ne maama we mukubidde era ne munnyonnyola ne mugamba nti nze ebyange naye tukomye awo sikyayagala kumanya simuvunaanyizibwako naye tanvunaanyizibwako lwaki okubidde maama mbadde nina okumugamba nti muwalawo abadde mu nyege taata oba nyege kyonna kyekiri naye agenda anyegereze paka ensi weeriggwawo tufunemu akasonyiwe mukulu okimanyi nti ndabya bifaananyi nga amanyuma gonna gali bweru amanyuma ga mukyala wange ge nandibadde nze ndabako ate nga gali bweru ensi yonna egeerolera mazima genyini gwolaba ekyo kijja mukulu nze natambudde nagenze sikyadda amanyuma ge oba asazeewo galagira mu nnyege kati addeyo mu nyege kyonna kyekiri annange enyege efuuse hala nji muli bulungi mikwano ye ono Florence Kerungala mu byango wano ku Lwemasaka naye mwana muwala ng'embeera etabuse bane n'okutambula nga tobuliddeeko mwagalwawo wangi Kadima wangi webale kuweereza ggwanga nkale omukyala addeyo mu nnyege we addeyo mu nnyege nkale munange berefe wangi yep webiba bannange okay mwebale nnyo barafu mweyaddala embeera bwe tubwetambula tubagenda banga tugenda